Abayizi 79,918 be bakedde okuwandika ebigezo byabwe eby'akamalirizo ebya PLE era nga batandise n'olupapula lw'okubala. Kyokka bano enkuba ekedde okutonnya kate balemese okuwandika ebigezo bino. Bangi ku bayizi n'abo abadde bagenda okulondoola ebigezo bino basanze akaseera akazibu okutuuka mu masomero. Abaana baffe bakeeze mu mbeera ya bulijjo, kale bayinza okuba nga baluddemu oko mu kkubo olw'enkuba eno, naye basobodde okutuuka mu budde. Abayambako abaana mu bibuuzo batuuse leeti abasinga, kubanga basula bweru enkuba gye yabakwatidde naye ne batuuka leeti. Abayizi bonna 518 bali mu kisulo, so kyatwanguyidde nnyo okubatambuza okubajja mu dormitories oba classes we babadde okubatwala mu examination center main hall ya fe. Olwate ne badda ku gw'okulinda ebigezo okutuuka kubanga babadde babitambuza nabo bataataganyiziddwa enkuba. Wapula embeera eno terobedde kussa mu nkola emitendera gy'okwewala ekirwadde kya COVID-19 egyayisibwa ekitongole ky'ebyobulamu. Twagezezaako okulaba nti abayizi baffe balina masks nga bwe tubadde tukola, banaaba mu ngalo ate n'abazze bubakuuma kuva ebweru tuensuarinze nti banaaba mu ngalo. Buli kyetaagisa tukimanyi ate tusobodde okukiteekawo. Byonna tetulina kye tugamba nti tetusobola kubeera nakyo. Bano kati balina essuubi nti abayizi babategese ekimala. Twasobola okubategeka obulungi, babadde bakimanyi nti leero bye basoma bye bijja. Tubadde n'obudde obumala ffe ng'essomero confidently okulaba nti tupreparinga abaana baffe era tubasuubira okuperforminga bulungi. Obudde bwa teacher contact bubadde butonomuuko bukendeddemuuko, naye eri omuyizi ali serious aba afuna practice mu ebyo byaba yayiga okusooka. Mu bitundu ebyesudde ekibuga nga Mityana, eno naye abayizi n'abakulu b'amasomero beefumye enkuba ekedde okutonnya. Abayizi batuuse mu budde examination center era ne tubateekateeka bulungi lwakuba ebigezo bikeereyeemu. Nsobola kufunamu abigezo nnungi. Nsaba bonna abaana bakole bulungi, bazadde baabwe basobole okusanyuka nga bakoze bulungi. Nsuubira okukola obulungi paper yange eya mathematics. Olwaleero abayizi bamaliriza n'ekibuuzo kya SST, olunaku lw'enkya baakutandika n'ekibuuzo kya science basembyeyo eky'oluzungu. Joyce Nakato, NTV, akawungeezi.